nga tutandika omwaka ogwa 2024 waliwo olukwe olwali lutekeddwa abamu ku bakulu mu government. Olukwe runo lwali lwakujjawo bulamu bwa Honorable Robert Kyagulanyi, abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine. Olukwe runo terwakoma ku ono yekka, wabula lwali intended n'okujjawo obulamu bw'omubaka Francis Zaake Butebi. Ono nga we twogerera mu Parliament olwaleero balina olukwe olumugobamu nga bayitamu ebyo ebiriwo wakati we n'omukyala owe Rakai amanyikiddwa nga Kinyamatama. Kubanga balina ebiruubirirwa bye baagala bibeere nga biyitamu mu Parliament. Ate bagamba nti omubaka ono bw'anaabeeramu tewali ngeri bye baagala biyitemu gye bigenda kubeera nga biggwa bulungi nga Bannayuganda ebweru eno tebabitegedde. Kubanga bulijjo oba ebbanga lye yamala ku bwa komishona, buli kintu kyonna kye baayagalanga okukola mu lukujjukujju omubaka ono yafubanga okulinnya mu ddiiru yaabwe. Kye bava baali bamulukidde olukwe olumujja ku mmere. Kakati nno nga bwe bagamba nti nakyemalira emirundi mingi nnyo atuteerawo embeera ey'okwerabira. Mu budde nga buno mbadde ndi wano enkya y'olunaku olwaleero ne nfuna olukomo nga luŋŋamba nti olukwe olwo oba omupango ogwo ogwaliwo ku ntandikwa y'omwaka guno mu Januari gukomyewo bupya, era nga abakulu olwaleero we bukeeredde we babadde boogerera ku bya ADF nti balina owa ADF gwe batemudde baagala kuyita mu lukujjukujju lwe lumu babeere nga bakola obulumbaganyi obulala era ku bantu abo be njogeddeko bombiriri. Omuntu ono ng'ambye nti gendo sharing obubaka buno era bubune buli wamu butuukewo buli Munnayuganda ategeere kyekiriwo, n'ababaka abo nabo bennyini beebeereremu mu ngeri emu oba endala. Kuba mujjukira nga tutandika omwaka omubaka oyo Zaake yavaayo ye kennyini n'ayogera nti yali agudde mu lukwe, era bino byaleetera n'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuvaayo n'ayogerako eri eggwanga era naye n'abirambulula. Akatambi ako nja kakuwa gye bujja tuleme kubeera nga twefuula beerabira amangu. Era akatambi ako ojja kawulira nga Bobi Wine kennyini yeeyogerera lwatu nti waliwo ebigendererwa eby'okuggyawo obulamu bwe. Olukwe olwo lwennyini lwe twogerako olwaleero olukomyewo mu budde buno nga waliwo political tension, political pressure. Era kyenva nabagamba nti mumba mwali mutenda 2020 okubeera enkambwe, 2024-25 mpaka 26 egenda kubeera nkambwe nnyo, ate ebiriddirira after 2026 bigenda kubeera bika. Nolwekyo kamalo bwa akatambikano naye nga wenna gy'oli nga oli kumpi n'omukulu alaati eyo bagimpadde from an unknown number. Nga bwemmanyi nti nno ffe tugamba nti buli muntu yenna alina amawulire bw'abanga agewulira nti gali authentic ng'alina ne backup entonotono kiba kirungi nnyo okubeera ng'agatuwa. Naye ekintu ekikwatagana n'obulamu bw'omukulembeze yenna tekyetaaga kulinda, tekyetaaga kumala kufuna deep information, kubanga tomanya okwerinda tebuba buti. Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa gwe tutambudde naye mu vidiyo eno munoonyeko gwe n'embeera muyite tali nungi oliweru wa ggwanga oba Uganda akulombere edduwa buli kimu kijja kutereera. Rugaba bampeere birungi ebikkira obugulu bw'eggongolo kambalekera akatambikano tuddingane mu vidiyo eddako mubeere bulungi. Tewaliwo enteekateeka ez'ekyama mu gavumenti ya Museveni okututemula abakulembeze b'opposition naddala ffe aba NUP. Mwalabye Honorable Zaake yavuddeyo n'akyogera ku Twitter, yafunye information tiwaliwo plan ey'okumutemula. Mujjukira omwaka oguwedde bwe twali ku national tour yaffe titwalina okugikati nga show, titwalina okugiyimiriza nga tuli kabale, tukomewo nga embassy ey'omu ku mawanga g'Ebulaaya etubiddeko nti waliwo
plani eyokunte mula eyokunkuba masasi era tekyewunyisa kubanga mwina n'abasirikale mwina n'abantu abakwata mundu siba sirikade ne mwina n'abantu bemwalaba nga bakutte mundu nga bakikitana nazo nga tuli ku trip eyo era n'omuntu omu eyali akutte mundu nga geza kunsemberera nga mazeno jiko chinge sasa titade mu chemba security team yange yamukwata ne bamujjake mundu ne bamukwasa polisi maso ga kamera nera nga bulijjo byagwerawo naye polisi ne mbuzawo bwetyo so njagala mumanye nti bana abantu balina okuba nga bali mu kutegeka bongo bw'abantu bateekawo nsonga za ADF fe obongo bwaffe bulobere ku ADF basobole tulumba okututemula nga mujja kulowooza ti ADF yettemudde so temubongoota tukyagenda maaso okwerwanako n'okulwanira eggwanga lyaffe kubanga ate 2024 yalinga alaga nti ate ajja kuba wandiigo n'okusingawo guno mwaka gwatandise n'ettemu lyembagambyeko eryabadde ku muyimbi munaffe gwe bayita Kato Hussein amanyiddwa ennyo nga Black Ice eyatemulwa mu nju yaabwe ekamokya nga lumu ekiro ekyakesa nga lumu of course polisi yategeezebwa naye tewaali kunoonyereza tewaali ripooti yonna era ne bigenda nga bwe musuubira polisi ya Uganda bwe yeeyisa twalaba n'ettemu lye batugamba oba obulumbaganyi bwe batugamba bwe balumba pasita Bugingo driver we oba omukadde w'ekkanisa we oba omukozi we oba bodyguard we oba assistant we batugamba bingi naye ng'ekikulu twamanya ndi musirikale wa UPDF era wa SFC ekyenjawulo ku bulumbaganyi buno nti obutafaananako nga ekibadde mu bulumbaganyi obulala nga wabaddewo okunoonyereza okw'amaanyi okubuuza ebibuuzo bikakali oba okwatibwa ku mulundi guno tewaabadde ebibuuzo bikakali byabuziddwa tewaabaddewo muntu yenna yakwatiddwa okujjako nti amagye gaavuddeyo ate ne gawoninga bannayuganda naddala abali ku social media obutayogera ku nsonga eno well tekyewunyisa kulaba nti bannayuganda abamu ate bo basazeewo okunoonyereza bakutwale mu mikono gyabwe munajjukira nti buli bulumbaganyi obaddewo gavumenti ya Museveni ebadde evaayo ennyo mangu nebuteeka ku ADF era wayitawo akaseera katono ne bayoolayoola bannayuganda okusinga abasiraamu ne babaleeta ne baba paledinga maaso ga bannamawulire tetugamba nti waliyo ADF nedda tetuwakanya kubeerayo kwa ADF naye era tetuwakanya nsonga nti kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni yeekola bino byonna kisoboka okuba nti gavumenti ya Museveni either yenyigira mu matemu gano ne mukozesa emmundu kuba yeziina oba nga bamanyi abatemu bano naye nga tebaagala bwagazi kubatulaga mujja kujjukira nti minister wa Museveni yavaayoko mu parliament n'ategeeza eggwanga nti abasirikale abaalabibwa ku street za Kampala nga bakuba abantu baali bavudde West Africa munajjukira nti Jamiru mukulu webatugamba nti yakulira ADF yakwatibwa ku mawulire ng'awogana ku kkooti awo nga ku State Square ng'agamba nti Museveni gavumenti ya Museveni yewa ssente n'ebyokulwanyisa abayeekera ba ADF.